amazambi gaffe gayina akakwate ku bakulembeza batatu inako kisa. Amazambi gaffe gayina akakwate ku bulamu obutukalubiridde, nabwe gutyo tukakkane wansi w'omutonzi waffe tumwetondere. Ne bwobanga owanisa emikono omutonzi omusabe mu by'obaomusaba nga nti Allah wange bwe bembeera embi eyo ebyenfuna gye ndimu eva ku bikolwa byange mboneredde, bwe ba bwenza obuleke. Tumutendereze nnyo omutonzi waffe wakati mu kumwenenyeza. Hadithi katono nnyo, aya nyingi zetusobola okujuliza. Adamu alayhi salam bwatondwa, malaika ziragiddwa zikole bye zaali ziyina okukola. Adamu bwamaliriza programu eyo yonna yawangalira mu jjana, ekyamujja mu jjana lyali zambi. Ntuze kigambo ky'amazambi okitegedde ni wano yigawo. Adamu alayhi salam ye yagwa mu zambi ng'ali mu jjana n'ajatiwe Hawa, fenna ne tukafiira mutu asibira mu dduniya. Kino kiyoza nti ezambi lyo lisobola okukosa famire yo yonna. Buli lw'oyenda n'abaana bo bonna obo bazingiddemu, yali Adamu alayhi salam yagwa mu kikolwa kyali kimu, twaggukira mu dduniya fenna batabiriimu, tokosa baana bonna mazambi. Kye kiseera tukakkane twetondere omutonzi waffe, oboolyawo anaatutakkuliza ku bakulembeza batatu inaako kisa. Ya Rabbi, mbakakisa ajja kuzza ebyenfuna byaffe engulu insha Allah. Mazambi, mazambi. Suratu Rum ayanamu nezigwamu awo Allah kati dhahara alfasadu fil badri wal bahri, embere yakanyiga yitiridde buli muntu wali akaaba kana luzala asookera ddala. Bima kasabat aidin nas, bikolwa by'abantu yazayaza ebikolwa byo biina kakwate ku byenfuna byo, nga tonna tukubira nduulu byanfuna bitambula bubi. Obwenzi bwogoloza butegeeza byanfuna kutambula bulungi. Riba gwe wakankula mu mabanka serezi serezi ezokuzaayo n'amagoba gamu goleza bitegeeza byanfuna birungi. Enkolaganayo ne maama wo ate mazambi gonna kigambo kutula Luganda tebatengana na byanfuna. Kuba tochi mu w'oluganda lwo yenna gw'otokkaanya naye gwe wali kanaaluzaala w'ebyenfuna bye bitatambula bulungi. Nabi atugamba sallallahu alaihi wasallam ati inna la abda omuddu yenna la yuhrami rizqa, Allah asobola okumusalako rizqi ye lidhambin yusibuhu, olwagamu ku mazambi kwawangaalira obage yali akoze. Tekwe mutoki baganda bange, twetondere omutonzi waffe wansi wa kumutendereza. Tumwebaze nnyo Allah obulamu akyabutuwadde ku nkuyanja eyingira ettaka buli lunaku. Obulamu obwo bwennyini kkiriza muganda wange, nkukakasa nti ku dduniya twajjawo kaseera lulikya. Nga Allah bwe yalonda mu nnaku za wiiki n'alondamu olwokuna lwe yasiima akulete mu nsi, era agenda kulonda mu nnaku za wiiki luliba lwa mukaaga lwa mande akujje mu nsi. Obulamu bwakyatuwadde baganda bange kakisa akateekateeka gye tulaga. Byonna by'oyiseemu omwaka si kikulu, obulamu okyabwina chance y'okutereeza, chance y'okwetegeka ekyaliwo. Tumwebaze nnyo omutonzi waffe, nkuyanja eri mu malwaliro toyina wakuluma. Tumwebaze nnyo omutonzi waffe, nkuyanja balema buli kyungo kiina. Tufumiitirize ku mutonzi waffe byatukolera, nkuyanja bali mu makomera. Ramadhani ewedde naliko ebuzira mu upper prison, naligeze kulaba ku musiramu bamuyitaji Muhammad Sebuufu, bambi Sebuufu ali buzira. Twebaze nnyo omutonzi waffe, ebitatambula bulungi mu bulamu birina okubaamu kuno ku dduniya. Tategekangako bulamu bwa jjana, teriyo mu nsi ali mu bulamu buyina byonna, tabangawo talibaawo. Eva fa inna ma'al usri yusra, obulamu buyina kubaamu ssanyu leero enkya birala. Obulamu buyina kubaamu nnaku leero wiki ejjoseke. Obulamu buyina okubaamu okulwala. Ketwazaala abaana baganda bange kyaggwa, tulina okufiirwa abaana. Abaana bakyalina bazadde baabwe, tukyalinayo ebbanja ly'okufiirwa bazadde baffe. Omukyala akyalina bbaawe, olina okuziika bbaawe. Omwami akyalina omukyala, tulina obbaziika. Bino byonna bitegeeza challenges mu bulamu ziyina okubaamu. Toziwa nnyo budde, tunuulira nnyo omutonzi obyakukolera. Nga mbinene byatukoledde, njogere kindeke kinga gwa abaana obalina bali waka, ng'eriyo omugagga ddala nga talina mwana yenna mu nsi emyaka gimugenzeeko. Waggulu wa byonna teri kya bbeeyi mutonzi waffe kyagaba kyenkana busiraamu. Weesiimye nnyo okuba omuyisiraamu.
maliza kutuba yange isoka na kujukizo usiramu ina mpaji tano tunulira nye mpaji usiramu isokeru wako mpaji isokeru wako ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah mpaji uche kubange chikuru kukiririza mubwa mubwa mutonzi wa bitonde emiteko jiri esatu kukiririza mubwa mubwa mutonzi wa bitonde emiteko jiri esatu obukirizobo mubwombo mutonzi wa bitonde byonna emiteko esatu checha kutonza checha ntonza checha tonza bitonde byonna ayoleso obwomu bwe mukutonda ayoleso obwomu bwe miteke esatu mumbera zonna mukuchakwa obudde kyagenderera kwolesa obwomu bwe teri wa bei mubwa kumwaliro gwensi kuno teri yo wa bei nga mukiriza mubwomu bwo mutonzi we miteko giri esatu nga bwe teri yo wa wansi munyomofu nga muwakanya wabwo mubwa mutonzi we obwomu bwo mutonzi we bitonde bulimu miteke esatu ogusoka waliwe ebikolwa nga yeka ya bikola tabigabana na mulala yenna omuli okutonda okulabirira okutegekera okugaggawaza okwavuwaza okuwa obulamu okubujjako n'okuwanga okuwa mu bitendo bye nga atemanyage nga tebikolwa bye huwa murti ye muwi webanje okukiririza mu mutonzi we miteko giri esatu waliwo ebikolwa nga yeka ya bikola tabigabana na kitonde kyonna ya gaggawaza tofukamirira bitonde byonna binaku tebina kyebina bakutulubunyiza bwerero obusene nabo babwagala kivuna musura tuli isra aya 10 Allah tugamba nti kul abantu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bagambe na wenna kwatanga omuzina nombanu bakakasenga bwewe kakasa lau annakum tamlikuna khazaina rahmati rabbi abantu baba kubanga be bagaggawaza be basalawani gwe banawa kiriwa banachimu wadi idhal amsaktum abantu bandi bitumye khashyata al infaq wakati mukutyo bwavu nokwavuwala wakana insanu katura mubutonde mwa mutayagala kuvibwa ko kake waliwe bikolwa byote ko kaka santi mutonzi oye kaya bikola ngera waliwe bikolwa nga goyino bikola ngo ina bikolera mutonzi oye ka teko gwa kubiri mu miteko je tubandi bo kukiririza mbomu bo mutonzi wafe waliwe bikolwa nga goyino bikola ngo ina bikolera mutonzi oye ka omuli okusala omuli okusaba tetute kwa kusaba kitonde kyonna tonde byonna tebiina bana tebiina kale nzaka kunkuna kamzigwa mwanu mu covid yone yakagwa gwe nali manyi ngo mugagga asoka mu gwanga lino namulaba ko nga asaba kale kwigaba tukakasanti yali asaba kuletera ffe banaku naate ne byamuwe bwana byo kakasanti abanaku babifuna oine banja dene ya kukiriza mubwa mubwa mutonzi tuine banja dene no kutuza abana bafe basimu kiza mubwa mubwa mutonzi wafe wapakaka senti ya tuleta musimula mu tejera bida tejebaka ya vuhuwala ya tekela kekela mbuta banina banina inseke tuko ya sife wa njimio teri ya inanteka teka yo nambula mubwe ngabwe tali inanteka teka yo nambula mubwa mula teri nyini nteka teka yo mtuino mukiririzamu nga waliwe kolo nga yabye singaliza ya tekekele bitonde bye muzadde munanga we yambule bitonde vana bo gwe kusaidi yo vana bo gwe nabana bo muino mtonzu wa mwe buli chiatu tekekele tuino chifuna bagala obate bagala goroza bantu basanyufu nnyo ku bitonoto no byakatuwa kati baba sanyufu basi basanyufu si ensonga tunyikizo obukiriza mubwo mutonzi wa femiteko giri esatu mu lulimi olwarabu bulijjo lwe tukiwulirira mba kiyita tawhid teriyo wa bei mu buwangazi bwanse eno nga muntu yakkiririza mubwo mubwa mutonzi we nga ayina ebikolwa byakkiriza nti mutonzi wange yekka yabikola nga naye ayina ebikolwa byamanyi nti mbikolera mutonzi wange yekka ngera ayinayo n'amanya n'ebitendo byakakasa nti ebyo byo yabyesigalizo mutonzi wange obukkirizo bw'omubwomu bw'omutonzi waffe egyo emiteeko esatu neginyikira mu ntobo y'omutima gwo teri mugagga gw'omanyi mu kuba na mirembe teweko ya nnyo na nsi laka rabbun olina omulezwa kigambo ky'obukkiriza mu bwomu bw'omutonzi waffe la ilaha illa llah tawhidi hiya acdamu arukanu ddiini
obusiramu bwa mpaji 5 eno ye mpaji ezisinga obunene bwe bansisira eno ye mpaji eya wakati empaji ezisigadde kwezinywerera eno empaji bwegwa mu nsisira yebeguddemu genderera nnyo obusiramu bwo bwene mpaji eyo y'obukkiriza mbombo omutonzi wo zino ezisigadde ne kwezigwa ensisira esigala eyimiridde atugamba suratul bakara aya 17 Musa yatugamba nti laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi si kye kikulu ennyo okusaala walakina albirra ekikulu omuntu kyasaana okuteeka kesira eswala esobole okumugasa man amana billah muntu kukkiririza mu bwomu bwa mutonzi we miteeka esatu ayina ebikolwa nga yabyesigaliza yagaba yagaba tokoowa naffe sife tugaba yawe gwasazeewo okuwa kyova abasiraamu abannamaddala bakkiririza mu bwomu bw'omutonzi waabwe mu bigambo byebaddingana nga bamaze okusaala muli beega ti allahumma la mania allah nze okuwa okusaala mmaze naye no yenzikiriza kwensaalidde nkakasa okuviira ddala ku ntobo y'omutima gwa nteriyo ayinza kuwa lima manata allah gwosazeewo butawa mutonzi waffe gwasazeewo okuwa teriyo ayinza mumma ensi yonna ne bwetamwa ng'asazeewo okuwa aba yasazeewo okuwa ensonga ne bweyagala nnyo nga yasazeewo okumma nga yasazeewo obutawa asigala yeta asigala tajja kuwa tokoowa nnyo nabantu banno abantu gye bakomye okugaggawola gye bakomye okukodowala oweekitiibwa omutonzi waffe gye yakoma obugagga gye yakoma okugaba n'akoowola ensi yonna ensi yonna suratu ghafir aya 6 yatugamba nti waqaala rabbukum yalagira omutonzi wammwe ud'uuni munsabe astajibu lakum nja kubaanukula inna alladhina yastakbiruuna an ibadati abaneekuluntaliza kukunsaba eno aya eyoleka bugagga bwe munsabe mugagga kimu famiry ayinza otuyita ffenna tumusabe mugagga kimu uganda ayinza ekyokukyogera ate ngaekyamazima omutonzi waffe bukyanga agaba taggwangamu nakati akyagaba era akyayina tokoowa nnyo ebbanja eddene lyoyina lyakukkiririza mu bwomu bwa mutonzi we miteeka esatu mu byoba omumanyako waliwo ebikolwa nga yabyesigaliza yabikola newabaawo ebikolwa byeyakulagira ng'olina bikolera ye yekka newabaawo amannya n'ebitendo ng'olina bikakasa ku mutonzi we yekka oba obukkiriza mu miteeka egyo esatu kyonoonya mu nsi okwebaka kutulo oba obukkiriza ne bunyikira mu mutima gwo abaana abanaasome n'abataasome tebiba tebikkwatako tulina kapuresya ng'abazadde tetumanyi nakumanya nyikiza obukkiriza mu bwomu bw'omutonzi we miteeka esatu by'otomanyi olabika olina ekikolwa omutonzi okyeyeesigaliza kyewajjayo n'okyetuuma kizzeeyo gw'olinga wa bodaboda mu bulamu bw'abaana bo akutumayo butumi teweekooya gwe twalayo byakutise byatakutise tebikkwatako ab'okusoma bajja kusoma era abanaasoma bennyini abaa bategekeddwa okusoma mwana wange si buli asoma nti aweererwa bazadde be n'abamu ku basoma basomera bwereerwa olw'obwongo omutonzi waffe bw'aba abawadde abataasome sente ne bwe zibaawo obwongo abo bamma nga sere we ziyo obwongo ne bugaana ne bugaanira ddala n'abamu ng'oluusi ategeera bulungi nnyo nga ne sente weeziri okwagala okusoma n'akumumma ng'omwana amagezi agayina naye ng'otayagala kusoma era bifundikira teweekooya nnyo gwe n'abaana bo tulina omutonzi waffe wekuba nga yekka yabikola tojjayo nakimu tubimulekere n'abaana tubibanjulire badiringe n'omutonzi waffenna bakolagane naye yamanyi gwobakakase nti nze mu nsi leero mwendi enkya siriimu munneesibirako bwereere munneesibirako bwereere siina kyemmanyi ne nnyammwe nasoma P5 nga simumanyi ne ntula n'ekyomusanvu nga simumanyi nagenda ne muwino nze nali ngenze kunoonyayo jiini gye nagwira ku nnyammwe nali sigwe nnonye kyaliko ekiseera nga yamanya omutonzi waffe olunaku lwe wayingira mu owino ng'akimanyidde ddala bunyi nti akutegekedde kizaala ng'akimanyidde ddala bulungi olunaku lwe twafumbiriganwa siule lunaku lwe twamanya abaana be tulizaala bonna yali abamanyi waliwo ebikolwa nga mutonzi waffe yekka yabikola twakankulayo n'ekimu ku kyetuuma byakola abimanyi ne mu nsi yakuleeta buli kyakutegekedde kyonna akimanyi mu suratu nahali omu aya 77 embaseerabidde 77-78 allah tugati wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum yali mutonzi wammwe yabajja mu mbuto z'abannyammwe nga la talamuuna shaia mu kiseera webajjiramu mwali temulina kyemumanyi wajaala lakum samua mwali mukyali mu mbuto z'abannyammwe mwe yabateerako amatu wal abiswara n'abateekako n'amaaso wal afida ne munda nassaayo ebiyunga ebyetaagisa omulina obwongo
bino yabituwa tukyali mu mbuto z'abannyaffe. Amatuji gata ulirira, nama gulijetuwa gafunira tegata ambulirayo, nama aso tegara virayo, chino chali chikumaru kura ganti jia kutuwala manyiyo. Yamanya antivino jabie tagajie mkutuwala, nabi kuwela jivita kolira. Teweko yanyona jia kutuwala. Sala pressure. Tuwa soma fena tumanyi tugenda kubaba dokita, baroya, wafundi kilira mbijanjaro. Bine mbijanjaro bana visi ubule miaka kumineta avili agajia. Beba umude. Katibuwe mveko ya manyaba nasubule vijanjaro na banasuma viva nasuma. Teweko ya nyo. Barakallahu li wala kumina al-Qur'ani la'azim. Wanafa'ani wa iyakum bi ayatihi wa dhikri al-hakim. Akulu qawli hadha. Wastaghfirullaha li walakum. Walisaili al-mu'minina min kulli dhambi. Fastaghfiruhu innahu al-ghafuru rahim. Wa wal-barakim. الحمد لله الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير وصلي وسلم على رسوله أمين صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين بدو الله كتند رزوم تونز وفجت واتاندك دي قرآن تواجي كواد نغالو تند زم تونز ورسوكر واكو سلام أجزغو نوي قوكس ما قرآن وكتن بلون يبيني بيجي كسكم يبي قام سبحان الله نبي لانا تو بيجانا كلوليمي Mumbere yeya ulide chigambo astaghfirullah. Fuba nyochi ulide kuntobo yomutima gonga china kakwate kumbere mbijo itamu. Naba kule mbeza batatu inako chisa. Batu isa mbionabia watu isa kanaluzala vakubikuru wabiasi. Yali Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi. Ya gamba banente chitufu kamithilu kumi yuwala alaikum. Ene isaya mumtonzo wa mkwa sinziro bau mkule mbeze. Okweba zo mtonzo wa febade nsonga ya kubini. Banji bali mutaka tuli kunsi saballa sasiriba shekhe nkata seka nkata akute wiche yokubiri ngatali muomura ngati yagenda bwe seka nkata wiche yakubiri ngali mutaka otero kusiga mwe kifananyi echa ejimanga nge yo lwalero ngalwoweza wiki mutaka otero kusiga mwe kifananyi choruna Chichechi imirinyo chichechi kutudemu Ngadeba kwa kusuma kwa habana Kakasa habana ba shekhi nkata Ainabu yalese kwa suwe kuhani Fawuzani Ainomu nada genze kusini ya yakuna Walu umu nada makanika Gwebaga nchi obunambu habana ba nubuge na kuhili Kubaseka ya fude Abantu betu jatuzi kabenja ulu Baba deba maruto sigire chifana nchembera Welifana nanga fetu genzi Gobo vudemu Tegeka nyojo uraga Kwega ili denyo Obukiriza mubombo mutonzi wo Uwewe tegeko lusokeru wako Obukirizo obo Chigambo la ilaha illallah Obukiriza mubombo mutonzi wo Bukume butiribili Yena Alitukibwa kukufanga Bade mukiriza mubombo mutonzi wa wangu de Inna allazina aman Wa amilu swalihat Kanat lahum Jannatul Firdaus nuzula mazima dalabo kabakiririza mu bwomu bw'omutonzi wabwe miteko giri esatu obukiriza bwabo bwo mu bwombwe yabatonde miteke esatu nebo banjo kola buli mutonzi wabwe kyayagala baine janna nga mutonzi wabwe yajibategekedde njogere chi wal asir yalaira buli mulembe gwa bantu gwali wangaliza kunsi innal insana buli muntu yenna ku mulembe konna kwali muwangaliza la fi khusirin ebirowozo bye ebiritwala obudde bwe byonna bya kumusala illa allazina amanu kujja ko bokaba kiririza mu bwombo ya batonda wa amilu salihati ne bakubiriza ke mlimwe mitufu cheweta mbuwangazi wano kunsi kukiririza mu bwomo bwa mutonzi obwo bukiriza bwo butula ku ntobo y'omutima gwa Fizite subura kuko ya ya denda chika. Agaga waza la guwasa zeo gaga waza ngata sinzi de kusoma. Banabi ya mipira. Abaza nyumbo mpira basa suruwa sente. Zita ina barua yunaje basoma. Banji bego mbanyo na bana baba bagusambe sere bazifune. Munango msambi wa mpira taza la msambi wa mpira menundi ya jisi. Aino mtu onza febi yako langabi yehu njisa. Mutabani wa president taba amuka wone roko naka wa president nebo abiesi bako omwana omusobesa si akulembera kirasi omwana wonanyi ni somero director
Emirundi agisinga yasemba mu kirasi mwali. Tumuleke omutonzi waffe ategekere ebitonde bye. Sala pressure. Gwe buvunaanyizibwa bwo mu nsi obusookera ddala kukkiririza mu bwomu bwa mutonzi na kugoberezaako mirimu mituufu. Maliza n'ensonga bbiri esooka tutule n'abaana baffe bali mu luwummula. Totiisatiisa baana na nsi. Baana bange ensi eno nzibu kasita temusoma nze mbona buna lwa butasoma. Ani yabigambye? Buli yasoma ali bulungi. Gwani yaga nti buli ataasoma ali bubi. Saidi zombi yetuli. Mubaso meri yaba. Mubaso meri yaba. Mubaso meri yaba. Mubaso meri yaba. Yachibara nsinga bulungi. Mubaso meri yaba. Gaga. Mubaso meri yaba. Gaga. Dara. Yachibara nsinga bulungi. Yatako sidi kirila wa gaga. Manji bagweno wafe mbataso. Sala pressure. Tula naba nabo. Gabana nabo. Obukiriza mwomu mwomu tonzi wafe. Teweti kabuvunanyi zibabu na gwabana baganti nzi Allah wafu mutonzi wafi antuma butumi. Kati mwogere na ye nze biyana haba mpade kubye mwamu gambi nja kureta anga bireti. Chimara teweko mekaku zara. Zara habano ya tutona mugaga mugaga. Tomulowone zambu wajia kusobola babili. Echo kuzara echo nchile merako na nsonga zange. Ziwele dadara ze sina bude wajia kunyo nyolira mujuma. Zara habana vambi okwe mwore. Gogenda kola chimba nabo okugaggaula kitawu yakola ki kitawu yakola che nyenye nyumwe mubelembula mube mulimu bakuzala yili eri bukomansi minebo komansi byo yitawu no linya boda yakasango kutusa waka je wafubutuka kati olimu owino simanyo oli ku discount mwalo je weyagalira kitawu weyo yandiza degwa akolerena twandivudde mukwemola nyini bitonde mugagga Musuratul Qamar aya 49 yatukanti inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin bulichetwa tonda chonna twachitonda tuchitegekedde byonna analunde enkoka asoka kuzimba kiyumba ngatanna zileta ekiyumba nakisamu byonna bikola ku nkoko ngatanna zileta agendo zileta ngabyo nebye tagisawe ebiri no mutonzi wense no mutonzi webitonde byonna yatonda abantu yasoka kuzimba kiyumba dunia ngatanna leta nkoko bantu Na teka teka vyo nekoko vya zina alianga tana zileta. Evyo kuliavyo webili. Nevyo abana po webili. Evyo kusoma kwa webili. Evyo nene teka teka nambulu kufite zina chivuramu. Deka kuburu watulo. Deka kuburu watulo. Webili ya kusoma. Weka angana kule mbele guanga lino. Siya asano di kule mbele. Kupasi ya tusingobu hivu. Ya manyani guana kule mbeze. Guanga ni anadako. Dine guanga liye nyi. Yali kule mbeze ako msaji angamuja mu pitu. Simai pifo. Pitu. Na musimbe ntebe yegwanga emyaka ejali jigenda mu 10 tuchabuli dwa yali tugasoko enkana atasoma bagezeza gezeza akabasomya balala bagenda myaka na tebanna mutuka yadde wakati pifo bino byongera obukiriza mu bwomu bw'omutonzi wo gochite ebigambo byange tebitegeza butawerera bana nko atabulungi n'abana bange basoma nibyo basoma nze simanyi sibyetuma nze simanyi babye basoma bye balikola ze sagala kumanya Please, gwewele labana. Ya manyi Allah sunsule mwa baligasiwa mkusoma. Omwana asikatide mkusoma mjie ya jembi jale pideko. Tuzaba na kudena kukubo. Kili na mbombo mtozu wa fe. Wawasu wabi hadi beno hindi Yaakubu. Ibrahimu ni Yaakubu watu uzaba na babwe. Ni baba kakasanji bana bangechaba tonze chukuru cha mwino kwe kuata. Kukiri za mbombo wa mtozu wa mwe dunia newe wende. Chikambo change chisemba yomu. Tuolekede nkomerero ya mwaka. Webalebale mungu omuntu nkukakasa. Tokungubagira byotofunye mwaka. Kunteka teka ya kutonda bulichi ya kutegekera mwaka guno checho chofunye. Tewevuma omwaka mwaka teguina kakwate na byofunye na byotafunye. Eya nyumiriza mwaka omwaka teguina kakwate na byofunye. Teguina chegumanyi. Agwevuma please teguina chegumanyi kubyotofunye. Bagu tegekera mbu tegekezi vyo inakufuna siku egwete kamu. Babanga Allah kusasi do mwaka nukumara kongo limura mori muwangu zinyo. Baga sidua chaba firide mwaka kunonga gwe mwaka mwaka gawalide. Ngobuna mtebuli uo. Nkukaka sabulichi ya kutegekero jaku chifu nebanga limara ngobuna mochabu ina. Teweko kula mwaka. Enteka teka yomutonzo wetu wefana nye. Goina kweba labana mwa kusokera dada obukirizabu wange mubomu bwo mutonzi wange mwaka mulamba bwe yongedde coach bwongedde okutuula mutima gwange bwengedde okweyolekera mbye nkola obukiriza mubomu bwo mutonzi wange bwe yongedde okweyolekera mubye njogera dada dada omuntu asolo kunina na abadde ine bizibu nakakana
Omwaka tegwina kakwati nabyo oguteekako. Agujaganya nkusaasidde. Ojaganya wevuma guweddeko kumbe muno mwogendera. Va ku mwaka tulingana mutafutereza. Kukasabula mbukyaliwo. Ye omwaka guno tusigale mbupangisa. N'abavuddemu yateekateeka tuve mbupangisa. Yateekateeka omwaka guno tusigale mukozesebwa. N'abavudde mukozesebwa bwati bwe yateeseteese. Si mwaka. Teguina yo kalungi kegwali gumanyike tulifuna mugwo. Teguina yo kirungi chetwali tetuitaina kufuna. Teguina yo gwali gumanyi nti onagendera mugwo. Mwemufiridde gundi gubadde mwaka guno. Omwaka tugwesonyiwe. Waliwa teka teke binaba mwaka. Echukuru mbyo na takola nsobi. Mkwe wazo kujaganya. Mumbera ya kwe kulisa mwaka guwede. Mumbera ya kuaniriza kujia. Oyaniriza acho, oyaniriza achingo, ogenda kufina mula manzani. Oyaniriza chasigaze mieze nove munsi. Ojaganya bichi. Wevu macho mwaka Allah guwakuma ziza kongo limuramu. Nkuya nje gumali dekolu zira gogo gwevuma. Nganaba gumali dekolu zira stiru tebate kwa gwevuma. Kunkuya nje gumali deko mutaka. Nganaba gumali deko mutaka mulimu atabe tuwe simisa. Abange sobi nenkata bonaba kumalide ko mumbera yemu tonanga nkata la musasira gwaze ko mumbere singo kubennunji gwanga lifiridwa muntu atazika wecho sokolo chogera kusobi tosola chogera kuseka nkata abange echo mwaka cho tuchesonyiwe anyagu firiddemu yente kateka yo mutonzi wo mwaka yente kateka yo yugu ye yatondo yo afudde ye program ye gwani amuleta ko lugezigezi kubane be yali ayino kutwala mwaka ki bani be yali ayino kuleka tubere bakiriza bakiriza mu wo mu mutonzi wa se totunulira kitundu nti nzo wino mwevuma owino wevuma wa werere ya manyuriza mungu kukura vijanja ya vyo nyumirizamu beteri yori siyo ya gagawali kabaragala chikuru si kabaragala gwasa side gwana wa senta zimutera wasa zewo zimutera kabaragala li musente kwa bu mtozo wa febate rende musente ebyo bufuzi bili musente kusadi ya bubate rende musente uwanwe abala nangatebi amana usede zabwe owina mazewo sede zabwe antuataba antuafinye sede mwawino chikuru so wine chikuru sibi janja chikuru sibi ya ufuze chikuru sibi ya njigiriza mtozo wa vitonde vyo na ya alia mabega wa program yonna kuba toti makana kuba tikana yo January yenere ya December banji tuchali kusula zilize twasoma mbuto umeze nenvi uchali kusula zangi satu kuru wala izaja netabati wakati mbuta banansonye miaka jigena mwata ano sura zo paka di awetu watu kubato cho kusoke randarabu kiliza wafe mutonzi wafe buwe yonge de coach obu kilizo obu tebugu wa murundi gumonti nze nagumara tuina darase wafe nagweru kuchijegere tutunuli labu kiliza muguomu mutonzi wafe uli wa mukaga erencha tujia kubayo ye tochi tujikuba uo kabu kiliza muguomu mutonzi wafe tuine nso ngazali nga 15 zetu watu nulira ezira gobu kuru boku kiliza muguomu mutonzi wafe nebye yawulidde obukkirizo katuli kumanya gakigambola ilaha illallah obukkiriza mu bwombo omutonzi w'ebitonde buyina amanya agawerako olw'ensongeza enjawu wetu kyatambulira asobola osobola okutwegattako lwa mukaaga ku magalibi nabweru ku kijegere obukkiriza bwakutula wansi kusoma mpaji mpaji z'obusiraamu etaano eyo nooneka ng'endala bwe zoononeka ewuzu bwe kugwerako mu swalera akaya kusa nebanfu kiriza mbombo mtonzi wa fe mubije mubije bilinga uzuye mpaji nya botoku mawuzu eno mubukiriza buno toina uzuye gena kukola mpaji zili nyezi sigadde twekumba bukirizo kigambo changi kisemba yo yadde nacho geddeko loboza nnyo kuna kuloliva munsi oleke kutunulira nnyo bana bolireka oloze kuchinya jolaga bankata bavudde mu kuchako budde nokuziba kwabo tebucha azibe wabwe tebuchacha bavudde mbya fees tebiriyo bavudde mbya obufuzi tebiriyo ekiri akikuru bukiriza mu bwomu bw'omutonzi wabwe bo ino kuva nabwo wano okwesima mukabuli jetulaga Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم
wa ala ali ibrahima innaka hamidu majid warda allahumma anil arbatil khulafa abubakar wa umar wa thmani wa ali wa ambaqiyati sahabatu wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين يا رب العالمين اما ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ات انفسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها مولاها يا رب العالمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم